Congra. Because is now verified on TikTok. Congra. See you now. Era njagala okusoko kwebaza. Okubera nga Bruno K. Sente za muzadde wote zafangeza Shalom. Nza akwata nsoro kasalamu. Sagara kunnyinyirira. Bruno K otukoze bulungi okutu verifyinga ku TikTok. Kati baganda wange mwinna. Ntambya ddako. Ababoyizi ba boys ome trouble nanga bayina ki. Blue tick. Nakufunira loya. Blue tick. Nakufunira loya. Okimanyi sina loya. Nakufunira. Nabo ba. Kasonga lukola luyimbazi. Bazibu ekikulu ba loya ne lwazze simanyo okuwabula. Pemi twala abiri eja transport. Yaba nayo kubera ne loya obanga ali ne kizibu. Ba loya bali na transport. Ne okubale buno mukuru ya Buganda. Ah atano tanaba. Baba dendo bakango bya ne kuyinta po. Eh. Simanyi ka wese. Pastor Sefa. Ligo jiraba. Bino jiraba pastor Sefa. Entu bwo jiraba. Taigi na jode bele aba. Yenga yawasa muzungu. Nafe muchachi tetugenda kuji. Yo mwasi gareji yani. Yo mwani dirizigwe mu office. Bada imbade nsamu jetu. Jetu kwa